tonight on Purple Hearts TV. Mukwano ontisa. Mukwati echeggulo chichino. Ate mufuba okulaba nti nno temukola ki. Mulekewo yencha. Mulyeko kati mulekewo yencha ebyokulya bibi. What? Soko linde kana agenda okulya binene. Gwe musiru. Waleta wawasizano mukazi we. What's up, Kwe? Kwe? No, what's up, Kwe? Once it was. Nenda batwala. Nenda batwala je mugenda okubeera. Mugenda kubeera kanja waliwo nyamwe je njo batwala mubeere. Obwana buno asoboka buno. Kuba yangambye ntino wa mugamba ave mu nyumba ave ewa bawe ajje tufumbe muno babiti. Era nze. Kale wega, no mtunanga wega. Naye gwe. Gwe, ezo asagalo ndabe bubi bwange nje kukubesa sigwe. Ubu nkubira bwerere. Of course nkubira bwerere. Kakati nze wenzi kakka ndoba da wantu awa. Kasito konye kulinya tasha. Nenzi kakka. Hati kati waliwo omuntu ataina na chance efuna kifunga bwe kiti kusulamu. Ngabali ye nnaku ebayonka butaba.